Sebo ne nnyabo alaba ebigambo bino mu kiseera kino. Nebaza Katonda akulesseewo ng'okyasomoka ogw'obulamu. Togusasulira ate bangi abafudde osanga abatandi kusoose. Naye Mukama tumwebaza kubanga mu kisaa kino okwagala kwe akulekawo bulijjo ng'oli mulamu, erinnya lyetukuvu lyebazibwe. Twebaza Katonda kubanga ayogera naffe ebigambo bino era yebala okubirabanga n'obigabananga n'omuntu omulala buli lunaku, erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo liweebwe ekitiibwa. Njagala okutegeeza muganda wange ne mwannyinaze nti okuyita mu kusoomoozebwa kitundu ku mbeera z'obulamu bwaffe. Era oyo yenna atayita mu kusoomoozebwa nga teyazaalibwa. Asoba nga wazaalibwa n'oteekebwa ku nsi, tegeera okusoomoozebwa kulina okubeera ekitundu ku bulamu bwo. Okusoomoozebwa kwe kutukuza. Okusoomoozebwa kwe kutufuula ab'omugaso. Okusoomoozebwa y'ensonga lwaki weetuli. Awatali kusoomoozebwa tewaba kukula. Awatali kusoomoozebwa tewaba kukyuka. Awatali kusoomoozebwa tewabaawo mugaso. Omugaso gwo gulabika ng'ebizibu bizze n'obyaŋŋanga. Omugaso gwo gulabika nga waliwo ebikusoomoozezza n'obiyitamu. Buli lw'oyongera okukula n'ebikusoomooza okugaana okukula byeyongera, buli lw'obyaŋŋanga olwo n'obanga okuze. Olw'ekyo okusoomoozebwa kubeera kitundu ku bulamu era tekirina mutawaana kubeera nakwo. Okuggyako engeri gy'okukwatamu eyo ekola enjawulo era yeefuula okusoomoozebwa ekizibu oba yeefuula okusoomoozebwa amadaala k'oyita okusobola okuwangula. Bulijjo okkirizanga okusoomoozebwa ne kubeera mu bulamu bwo osobole okulega ku ssanyu ery'obuwanguzi. Kikyengezaako okugamba mu kiseera kino. Always accept to face challenges in life so that you can enjoy the happiness that we get from victory. Bulijjo omuntu atalina kusoomoozebwa taleganko ku ssanyu lya buwanguzi. Essanyu ly'obuwanguzi kintu abantu abangi kye beetaaga era kye baagala okuwulirako mu bulamu bwabwe. Manyi nti oyagala nnyo okuwulira ku ssanyu ery'enjawulo ne mu byawandiikibwa. Okusoomoozebwa bwe kwajja eri Isirayiri. Dawudi bwe yayimirirawo n'atemako Goliyaasi omutwe oluvannyuma lw'okubba ejjinja ne muyiringira mu mutwe kyenyi wano. Obuwanguzi bwali bunene era essanyu ly'obuwanguzi lyali ddene. Bulijjo okusoomoozebwa lwe kutabaawo oba lwe kuba okutono n'essanyu ly'obuwanguzi liba ttono. Okusoomoozebwa bulijjo kukoma okubeera okunene n'essanyu n'ebiva mu kuwangula nayo bibeera binene. Buli ekintu kyonna lwe kikugesa ne kikuzitoowerera naye n'okiyitamu nga tofudde, tegeera ogenda kufuuka muzira. Tobeera muntu atya kusoomoozebwa. Tobeera muntu eyeraliikirira ng'osoomoozeddwa. Tobeera muntu aggwaamu amaanyi kubanga waliwo ebikusoomooza ebikwetoolodde. Kkirizanga okusoomoozebwa kujja eri obulamu bwo. Kwanirizenga n'obuvumu wamu n'essanyu. Kkiriza nti kaakati mpeereddwa omukisa ogw'okufuuka ow'amaanyi. Kkiriza nti kaakati mpeereddwa omukisa ogw'okukula. Kkiriza nti kaakati mpeereddwa omukisa ogw'okukyuka. Olwo nno bw'onaabiyitamu olege ku ssanyu ery'abawanguzi. Nsaba Mukama akuwa omukisa ng'olowooza ku bigambo eby'enkya ya leero kubanga Mukama waali bulijjo okuyimirira wamu naffe okutwaniriranga ne tuyita mu bitusoomooza ne tulega ku ssanyu ery'obuwanguzi by'atuwa buli lunaku. Mukama akuwe nnyo omukisa.